busa mugende nange mochali mukama ese nandimira kolerera bana bange mukama kolerera future yange mukama tambula nange kulembera nagoberera bomu kisa kumulimu bwange bomu kisa mubulamu bwange bomu kisa mukama kwe kwogaba nkimanyi tegulina buyini tegulina buyini bomu kisa kwa mukama kwa mpadde nkimanyi nabandi babulungi bomu kisa kwa mukama kwa mpadde nkimanyi tegulina buyini tegulina buyini kekibuga nganye sikifuluma nedda manyindi babulungi Nina katonda Teguli na buyini Kene bolo kabange Oli tukano kowa Manyindi babulungi Obama kisa kwa mukama Teguli na buyini Kene bwakalolu Chikuwa ganya mudirisa Erandi babulungi Obama kisa kwa mukama Nina katonda Nesimi ya ukubanga Oneyonzeko kusande no mu program omuntu wabantu nza sanyiro bina mweruka ngabwenzize nkugamba ku mulundi guno nkuletedde omukyala munnabyabufuzi ono alina amaka oba ebintu bino wabikola atya ono ye mukyala Salamu Musumba bangi mumwogeddeko bingi mugamba nalukalala abalala maka yagasulawo abalala mbukikya ayagaza nabira ne kamya byona agenda kuba abitunyonyola omukyala ono nno yaliko honorable member of parliament wa Bugabula South Na hiyo waya vila yochi, katiate sentebe waka mwili district. Biona kena kuwa bitunyo nyola mo program wa mtu wa bantu. Jango na yungeko, ngatusi sinkana, umchiala, Musumba. Atuvuli de uwani Isaac wali watali uo. Jango tugende tumusinkane. Na weli badola, yeri tukane gonda. Mokisa go teguli na buyini. Teguli na buyini kwa mokisa kwa mokama kwa mpate nchimanyi. Bandi babulungi obamu kisakwa teguli na buyini kechibuga nganye sikifuluma neta manyindi babulungi nsanyo kusinkana nyabo leo zina oi acha ndo kuita narukala nemera kusonga ensonga bwemba nga mazo kujipimanga ya buvunanyizwa atenga ya songa Ojiremirako. Wow, program jetu semu ntu wa bantu nyongera kukwaniriza ku Kede TV 1. Katongera okumanya amanya go bwani. Amanya mina mangi. Nazalibwa nganze Proskovia Salam. Yedi omubuto nze night. Ndoza bali ntuma nga basinzira ku Nightingale. Omukyale yakole nnyo Musema talo okutaasa obulamu bw'abantu ku baptism kadi yange kuliko erinnya eddala Jane naye nga amannya agasinga okukola ye Proskovia Salam ku kyalo kuno buli woyita bajja kumpita night era nze nze omu kuno kwazaalwa era kw'okolibwa kuno kwenzaalibwa ekyalo kyaffe bakiyita Namwendwa egombolola Namwendwa esaza Bugabula district Kamuli wano wenzaalibwa era wenkoledde ebyobufuzi bwange n'emirimu gyange gisinga gye muntegeereddeko Salamu lya kisiraamu lyaki katuliki lya kikristaayo my surname erinnya lyange ly'ekika nze Salamu baazibulamu jajja wange Salamu n'entuuya bwe tuba bali ne tuzaala Kintu ne tuzaala Yosiya n'abalala Lubaale ewaffe tuva Butiope district kati B&D district mu sub county eya Bugaya gye tusibuka ku kyalo bakiyita Nalwose bajjajjaffe bajja kuno jajjange ntuuya yafumbirwanga Salamu batwamuzika Bugaya Salamu ne bamuzika ku kyalo kuno kwenyine so linnya lya kika nze Salamu
na ye ndude nalyo nompanga de nalyo na soka nesiriagala nenjagala nenjagala no dichusa ngali kozeje nga siriagala ngali ukikana liwulikana ngeri Islam kakati we nakulira nga abantu tebawula wo what was my surname what was my Christian name or my other name given name era nakula mu bisere bizibwe bya Idi Amin ngaze Proskovia Salam kati nga bola beri nyali yange tomanya oboge na kusanga mu Warabu oboge na kusanga mu Chotala kubanga Salam lilinge lya Islam Proskovia lilinge lya Soviet Union amanyago nagenda kulaba nga gantambuza bulungi mu kiseera kya tribalism nga nze tebamanya wa kunteeka bwe beebuuza Proskovia Salam yani nga tulina w'omuteeka tulina ggwanga mw'omuteeka so ne nsaabalira omwo ne ntambulira omwo paka lwe nakula ne nfuna confidence ne ŋŋamba nti erinnya lyange lino njagala libeere ettutumufu lya ttutumu nnyo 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 abakuzaala be baani mama ne taata mama wange ye Hajat Lukia Namemba tata wange ye Tom Ziraba jaja wange ye Sara Namayana omulala ye Kintu ndi wa mukisa nti jaja azala tata wali tata naye wali ne mama wali so mbadde wa mukisa bajaja banga bazala mama bali bakafa ennaku ezo naye nabo mpanga de nabo bankuziza ndi wa mukisa nti mama wange ava Bunyole tata wange Musoga so ndi muntu mixed grill cyemba sirimu nyo cyabandi yise tribalism sectarianism neda kubandi wa katogova all over the place cye chimfula chichendi cyemba ndi nalukalala nawo chimanye awakora waza ndi wabana bameka twazali babana mukaga babiri bafa muri wabana tuliwo bana abawala mwali bameka fena twali bawala batuzala bana bawala wakawano era ekyo ndoza kye kyanviiramu n'olwana lukalala kuba buli nabeeranga nga bamwamba ofaanana kitaawo wandibadde mulenzi so nineebuuza kiki ekimbulako bwembeera omuwala so nga bambi bagenda ne basaasira ne taata wange bambi olabye nnyo tolina mwana mulenzi nekinkuliramu muli ne ŋŋamba nti nja kukola nnyo mu bulamu bwange nkole n'abalenzi kyebataakola kyebatasobola kukola mpruving a point nti tetulina kyetubulako nga bawala tetwakola tulwana n'abalenzi ku kyalo kuno tulwanira emiyembe tulwanira amapaapaali tulwanira ebikajjo nga tebansobola abamu nga mikwano gyange nga batudefendinga abalala nga batutya nga batutya buti nga bagamba nti abo tebajja kusoboka kubanga bwetwabanga twedefendinga nga twedefendinga kirindi era bagamba nti abawala baate omu abo tebasoboka bajja kirindi tujja kirindi awaka wano babakuza batya embeera y'awaka nakugamba nti mwana wattu okusookera ddala tetwakula na maama waffe bazadde baffe baafuna obutategeeragana nga tukyali bato so netukulabwava ku baana bawala kuzaala baana bawala nze bwe ndowooza kuzaala baana bawala so netubanga tetwakula na maama waffe twakula ne taata waffe ne bamaama baffe abalala twakula mu biseera ebizibu nga tewali kimala so buli kimu twalina we had to survive it was struggle of the fittest twalina okulaba how we stay alive in a hostile environment program gyolaba muntu w'abantu ku KDTV1 tugenda kuwumulamu tudda n'ekitundu ekiddako tuvaawo